kino njagala mo kijja kunze olunaku yoseri Katonda lwagenda omuyita ensi oba ensi Uganda namwanga gajiridanye gali kwata ekire ne kivaamu enkuwa egenda okwoza ebisirani byonna era buli munda Uganda agenda kusomolokoka nkiddamu yoseri tiba habulo tabasira mutano wakale inserita mzizide nsanga bisibe olunaku lwagenda okufa egwanga Uganda namwanga gajiridanye gali kwata ekire ne kitonye enkuwa neyoza ebisirani byonna namalugo Museveni gatadde omusajja Museveni mulogo nyo to the extent nti asobola okuloga n'akukozesa n'amalokuloga n'akwavuwaza n'amalokuloga n'akutta nga tolera kuyebuzizaako yonna gwe bayita yoseri tibahabulo tabasira mutano wakale inserita tamza zide nsanga bisibe naye ensemulaba ati yamutegedde we twogerere sawa zino era ndi mu kigulaluji yoseri otta abantu yoseri okyankaliniza Eastern Central Africa olw'omulugube nga buli kimu yagala okifune naye nze ŋŋamba tayimu yegenda tutuuka nga tukyana kyokola nga mutoowo Salim Saleh akandana ho George eyo gaga bitandise okutundibwa byonna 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 nga byegabanyiza takyasobolade okugoba embatadde okufuwa oluwa naye ng'ate abadde ayitibwa binojjo bifeeka era atonye mooli bwe mba nga temusobola kumanya nsi bwefaanana mwandibadde mulekerawo okutta abantu n'okwefutuma kyemutali eno ensi Katonda yagitukwasa mu mirembe teriiko kucunya wadde okutta bino byonna bye tulimu byakwewunda bya nsi tetulina gye tulaga kati gwali eyo ng'otta omuntu olw'ekibanja gwali ya tomuntu lwettaka gwali eyo so omuntu lwebbanja lyakubanja gwali eyo omuntu awala n'omuntu mwegala mutuusaako obulabe maama byonna byokola byabwere baabikola akola dda abasajja ku nsi baaliyo abatembaako maluddawa baakomekkeza nabayingidde mu ttaka nga katekyali awogerako Museveni ka gurupuko mujja tuuka nga munywa amazzi temukyalabawo era nga na buli kimu ino kirikira ensi ekitambuze y'ensonga lwaki nti omuntu bw'afa ebyo byabikomye teryakubanja okujja kokwogera kengefa jewa kuvuzibwa fuddemu ne bakuzika n'ebisigadde byonna Katonda yesigaliza kati nga tonna manyira abantu wadde okuyisa olugayi wadde okugaa nti gwe olyankozi wagwe osinga obugagga ku nsi soko tuleko mu kitanda kyo wansi weebuuze ebyo obugagga bino byonna bye nnina bwe nfa biragaluddawa bigenda sigala ku nsi ababitwala babitwale gwe nga tonna kyogenze nakyo lwojja tutegeera nti ensi ki ensi tukungulwa tukyalako bukyazi akowa yagivira tulimu kabuka mulekera okuchunya abantu n'okubatta kikibadde kigwero kikyaleero kati njagala genda ku video entufu eyandese video entufu eyandese njagala sooka tegeeza yoseri kuno kwali ndoza kuolika mmanya otudde njagala banna Kenya mwenna banayogera mwenna bali mu ggwanga lya Kenya njagala sooka kuyitako ko mu Kenya katono nnyo njokene yongereyo okusookera njagala kubaza banayogera mwenna bwanga lya mu ggwanga lya Kenya mwe bali mu mugongo wakoze ogw'ensusu temujjanga okwo then nebaze mwenna banna Kenya abakyakumi buntu bulamu bali nyuma bali ddala mubadde mumbuuza bigambo bingi ku kulonda kwa Kenya ngeri kutambulamu of course nkuli munda buli kimu kigenda maaso nkimanyi naye kyole kyembadde temumanyi ekisookera ddala Kenya ng'ensi erina ebyobufuzi ebituuse ku mutendera gw'ensi yonna naye Kenya efunye obuzibu olw'okuba nti yoseri tibahabulo mutano wakale inserita mzazi nsanga bisibe ayagala kukola kye tuyita tusi dynasty ateke influence buli wamu influence kwe kuba nti buli muntu wamu ayinawo ennyindo baateekawo mukono okuba nti asobola okukola ekintu nekikola mu nsi wadde si ye nga taliyo nga ayinamu influence akalulu ke Kenya we twogerera kakyali matankane ng'empale za yoseri tibahabulo mutano wakale kyezo olw'ebintu oba ebirala ensonga esooka manyi kuno yoseri kw'oli teri nsi yonna teri muntu yenaye ategere ku information gye ngenda okugaba olwaliro ekiruisizza akalulu ke Kenya okufunako omuwanguzi kiri bwe kiti yoseri lwe yakyaza foreign minister warasha eyajja wiiki singa ssatu mabega omwami oyo yajja ne system eyakola emu ku system ezaakola mu kalulu ka amerika wakati w'omukyala Hillary Clinton ne Donald Trump okukyusa figa z'obulo era machines zino base stations naggulu headquarters ku police weziri wezisinzira okukyankalanja akalulu ke Kenya kati ng'ekyo kivuddemu yoseri alina omukono ebitundu 9 ku buli 10 okulonda kwe Kenya kubanga yawagira Ruto mwegendeze nyo bana Uganda bonna obavudde mu opposition obavudde ludawa eyagenze mu group ya Ruto oyo mukozi wa Museveni kubanga be bantu ba agent ba sindika akalukano wetwogerere sawa zino kachi alilianda kulianda naye so fa bana Uganda bakoze omulimu gwa amaanyi nyo mu exposing ababbi ba Museveni bya sindisa ku ground era so fa ndowooza ekintu ekyakoleddwa kyalaze nti Museveni abantu bakukooye within the Eastern Central Africa one bana Uganda mwenda bali Kenya mwenda nyomu ni mungu mwakoze okwe exposing ababi tewa kulimba nti Kenya authorities wababa kenda bani na Kenya bata gendengi ya babamuru it was there was Ugandans abade ku ground
ngaba counter attackinga enziba ya Museveni ya kalulu. Although ena global binary machines ezili mu kutempalinga obo ku hacking mu system ya Kenya. Yesonga lwacho labanti Museveni ne media zo mu Kampala zonda mu Uganda yazisa sura zibenga zi promoting aluto nokubanga zisawo predictions ezitakwatagana. Kati ne mu Kenya mwenyini baina TV ne TV stations zebasa sulire nsimbi okubanga zikola mulimu gweguno ngazina mu influence. Omuvubuka ono William Ruto omukalenji ebitu ekitufu kiri nti ebitundu 5 ku buli 10 ebitundu 5 ku buli 10 kalenji ebitundu 5 ku buli 10 bya musajja mu Rwanda. Obujulizi na information je twaka kunganya sofa etulaga nti musajja ono aine kulagana wakati wa Pilato nono yose tu habiru tafsiri mtano wakarekezi erango musajja ono ku bitundu 5 ku buli 10 bya Kinyarwanda bakulagana abantu bano babiri. Kitegeza nti musajja ne Kenya okuteka sente zino mpya ne nkadde mu Ruto. Ruto abalinamu akasayi. Nchidamu Ruto abalinamu akasayi akekinyarwanda 50% mu Kalenjini 50% mu Fusajja mu Nyarwanda. Yesonga lwaki Museveni investing the sente mu Ruto emyaka 5 emabega okuba nti omusajja atadde resistance nokuba nti asobodde okuzoganya abantu bano bonna abali mu government okubanga akyaliwo. Naye ekyo si kyekikulu. Ekikulu kiri nti muna Uganda nawe olibeera mugumu nnyo ngaasula wansi nti mutenza gunawabazize tewali kigenda kukola. Ekisookera ddala oba oyagala oba toyagala Muzeyi Raila Odinga agenda kufuka president wa Kenya esawa yonna ekyo mbere nga mukimanyi olw'ensonga nti bayinza n'obutagenda mu court olw'ensonga nti ready eyakedde ku macho kusoma ku BBC oyina eggulu ewalabye nti okulwawo okulangira obulu bwe Kenya n'okugatta kiteeberezebwa nti mulimu kiteeberezebwa Kenya ye yeganye nti tewali balimu okuhakinga naye ekyo bakyogedde olw'ensonga bakyali deep into investigations okunoonyereza eyagenze ku page ya BBC ku macha eyo eriguli lyabaddewo kati nze mbwadde information etufu ndi ba hackers bali na group police headquarters bakulya systems zawe zo hacking obulubu bwe Kenya nchimanyi mu 2007 kwali era chimanyi bulungi nyo omulimu gwe yakoze okuba nti atadde sente mpya nekade musajja Ruto okuba nti ye atwala obukulembeze bwaki bwa Kenya na ye bana Uganda bali njagala baba samuli nyoba bomba lileta ne bana Kenya nchimanyi je bugendo kukomekeza kunako lwe mando bolo okubiri Raila Odinga ajja kubera omukulembeze wa Kenya believe or not ne wagenda kuberawo okulya no kombe sowani nzisemba gamba ebifa bya ebintu bya Kenya byonda byonda nga Museveni wategese bicha agenda maso na yes security na buli kimu information gemba dempa intelligence bana Kenya bajibesinze ko nyo okula nti violence tebadde nyingi nyo nokuba nti atebeerinze nyo kishone kigenda kuberawo antecedent mwenda bana Uganda abashingo bungi nzisemba somesa kibayita yoseri ne system ye eyabanyarwanda muganyo jiga katika sokemba tegeze njara tolo mukisaguno otegeza bana Uganda waluwe chintu ekitandi sokutambula ku social media na dala ku TikTok Facebook era guno muzengu vumirira nese kuvumirira yenna era kubanga bakusindisa okola muze guno please chokola tochimanyi waluwo abana bobuwala simanyi mwajewe kirozo kino okutandika okukozesa olulimi olunyankole okuvuma abaganda sorry waliwo abakyala oba abawala beyita abanyankole nga bakozesa Oluganda okuvuma abaganda ekintu ekyo okusinziira kunoonyeza kwenkoze waliwo ekintu Museveni kyazimba n'ekyo kyamulemye okufuna Museveni ayagala kuzanya tribal cards tufune tribal crashes wajewo genocide mu Uganda omu Uganda ekintu kino kimulemye okuzimba olw'ensonga nti nakiteekamu okwawula n'ekijjamu okwawula kasita kye namujja mu banyankole ne muteeke bali ne mulaga nti Munyarwanda himself na confirming nti Munyarwanda then I scored kati kyatandise kwe kudira abaana ndoza abantu bano banyarwanda si banyankole kubanga according to the history ino na banyankole they can't attack abaganda using their own languages gwe muwaragwe oba waramwe abatandise okukola ekintu kino ekintu kyemukola temukimanyi bobo yagala vuma omuganda tomuvumira mu lulimi lwe nedda kozesa olulimi oba oli munyarwanda kozesa olunyarwanda ndovuma omuganda niya tokosa lulimi lwe ate kumujulongera mu lulimi lwe ngo muvuma ngova mu banga toyina nsongo lwacho muvuma namu abana abawala abaganda abaze ebigambo nga muvuma abantu abo mubaleke just gutula wansi wetegereze nsonga nga bwetambula soka webuze ona yogera olunyankole nga avuma abaganda akijje kuki abanyarwanda tebabula era omuntu ali mukole ekintu kino kubayita omunyarwanda super bakunyache bakola bagala kutukura shingisa na mwanga gali mu Uganda kubanga na malo bawula mu mpulunguse nemba teke bali bano banyarwanda bali mukole ekintu kino kalijara basa bano bwombefu
Bobango okimanyi nti oli munyankole bwewale okuvuma omuntu yenna mu ggwanga lyonna lya Uganda. Naye oba oli munyarwanda ng'owulira gwe bakutumye okukola mission yakwawukanya bannayuganda. Tokozesa lunyankole kuvuma Baganda. Tokozesa lunyankole kuvuma Basoga. Tokozesa lunyankole kuvuma Banyoro. Tokozesa lunyankole kuvuma Batoro. Tokozesa lunyankole kuvuma bantu ba mu North. Please. Bw'oba oli munyarwanda yogera mu lunyarwanda ovume. Naye nga tokozesezza oli mu Luganda. Oli munyarwanda newe fudde munyankole ovuma Baganda ngobavuma mu Luganda. Please. Tubasaba nti ebintu bimutandise mujja bisobola. Uganda nse yeetongodde n'emizannyo gyobazanyisa minene nnyo. Ngenda basaba mulekera okukola ekintu ekyo kubanga kijje kijjo batusa temujja kumanyaayo. Abantu abamu okusirika si basiru. Omuganda okusirika si musiru. Omunyoro okusirika si musiru. Omusoga okusirika si musiru. Omutolo okusirika si musiru. Tugamba nti asirise teyejjusa n'ekyemuvuga kibi nnyo. Gwe mwana muwala alya ovidiyo zendabe ku TikTok.